Oluvannyuma lw'omukulu ono Muhamadi Nsereko okubanga agulirira abaana ku mutimbagano n'abawa obusente obutaliimu okubanga avumaganya linnya lya His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobweni, akabinja k'abaana babadde agenda ab'obusente babadde agenda agulirira Bamuvuddemu bwe batyo ne kamwanika era ne mission ey'okuwa Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobweni obutwa tugenza obizuula nga munnange Muhamadi Nsereko y'omu ku baaweebwa mission eno okuva mu State House. That's why mbw ayagala kujja kwesimba kuwa president w'eggwanga kyokka nga ne Kampala, just Kampala district akalulu akamuyisaawo bw'aba tabbye omanya talina jadda. Muhamadi Nsereko lwaki teweewummuzaamu, lwaki teweetuuzaako n'okoma ebintu ebyo eby'obufeere by'okola ku bannayuganda? Tukimanyi bulungi nti ggwe oliwo okubeera ng'ofiira bannayuganda, owatali kufeera toyitamu, era nga abakumanyi bo bakumanyi. Wano omukulu Alex Wesa Mufumbiro yakutusomesa n'akututegeeza ebikolwa byo nawa weeyimiridde. So bannayuganda twazuula, bannayuganda twakutegeera, tetukuwa nnyo budde kubeera tetwagala nnyo twale budde bwaffe bwa just kubanga tumanyi mwe muli bakozi ba Yoseri, Yoseri yabatuma okukola kino okukola kiri okudisorganizinga bannayuganda, ekyo tukimanyi. So weetwale kyoyagala okwetwala ne bannayuganda beesonyiwe baleke. Bannayuganda tulina ebintu byaffe bye tulowoozaako ebirala nnyo n'ebisinga ku ggwe kyolowooza. Tuleke, tujja kutambuza olugendo luno ate tujja kuluggusa ate mu mirembe. Ne mbeera mwotali bannayuganda bajja kugiyitamu era bajja kuba bawanguzi. Tulowooza nti gwe bwona ddala n'okola zi diversion zo n'olimbalimba abantu kyekigenda okufuula ow'amaanyi oba kyekigenda okufuula omununuzi oba kyekigenda okufuula ow'enjawulo. Ezo diversion twasooka dda ne tuzikoowa, twaziteeka dda ku bbali. Tutunuulidde ekintu kimu, tuyiseewo tutya naffe bannayuganda okulaba nga twetuna tetukyayagala muntu atuleetera diversion mu bulamu bwaffe. Kati mmwe ba Muhamadi Nsereko tetubawa budde, tetubawa maanyi, tetulina ne kye tuyinza kutwala budde waffe nti tuli ku Muhamadi Nsereko yakoze kino, Muhamadi Nsereko yakoze kino. Agende ng'afera abantu, agende nga akola ebikolwa ebitaliimu, agende nga akola ekyo kyawula kyayagala mu mutima gwe. Naye nga ffe bannayuganda twesonyiwe, atulabe bulabi. Uganda si ya Nsereko, Uganda ya bannayuganda, era bannayuganda be balina se esembayo ku ggwanga lyabwe. Tetugenda tutunuulira Muhamadi Nsereko ng'omuntu, wabula tugenda kutunuulira bannayuganda ki kye basalawo singa baba baagala okukyusa eggwanga lyabwe. Bano abatuleetamu diversion, abaagala otwawulawula, abaagala otukolako effujjo, abaagala otuleetera ebizibu eby'enjawulo, tetubawa nnyo budde. Tutunulira mu tunulidde tutya eggwanga lyaffe era bannayuganda tukoze tutya okulaba nga tweggyako abasajja bano abajjira ku mission ey'okutta, mission ey'okutulugunya, mission ey'okusaanyaawo. Bannayuganda tukitunuulire nnyo. Bannayuganda tukitunulira nnyo tusobole okwerwanako, tusobole okwegattako, tusobole okulaba nga tuyitawo Mukama ng'ayagadde. Bino byonna bijja kufuuka lufumo mu ggwanga lyaffe. Tujja kufuna ebyenjawulo, tujja kufuna ebirungi era tujja kubeera abawanguzi oba tujja kubeera abanunuzi. Bano ba Nsereko balina mission zaabwe era bali ku musaala, tetubawa nnyo budde. Tubaleke ne diversion zaabwe. Omanyi Nsereko buli walaba ekituuseewo kati baagala tubuzaabuzibwe. Omusajja yadde akubye His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobweni amasasi, abulirawo tuleme bannayuganda okubanja nti yali waleetebwe mu kooti, baagala tubirekawo. Then Nsereko ayiseewo omupango gwe, ye agende eri afune omusaala ajje agulirire omwana w'eggwanga abonaabona emitwalo 5 bwe giti asobole okumugulirira atandike okuvuma Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobweni ku mutimbagano. Ssebo Nsereko osanze bannayuganda balaba, osanze bannayuganda bagguuka amaaso era osanze bannayuganda batunula nga bannayuganda bekkanneenya ensonga si bali be mwalinga muzannyirako nga mulimbalimba ebbanga lyonna. I'm who I am because of what I believe I am, not because of what you believe I am or what you believe I'll become. Ndichi chendi because nchimanyi checho chendi, so si because cholowooza chendi nti gwandowoleza. What I'm trying to say is that your opinion literally does not matter. Wenkera kumata nengamba bana eluwilate ndika kazi ka amani. Bro, I believe ndika kazi ka amani. Your opinion doesn't matter. Whether you believe ndi or basiri, it literally doesn't matter. It comes like a by the way. Like people who compliment me, people who love me, yes, I appreciate you.
But at the end of the day, just so you know, wokera kumachano mvamu. Like it's a by the way. Anyways, Muhamadi Nsereko gera ku Nsereko. Walobe mpulidda abagamba mbu Nsereko for president. Are you okay? Are you okay? I want to bring this scenario and I feel like it will pump some sense into your head. However, you know, Nsereko wavayo no leta segirinya mu camera ku TikTok. First and foremost, TikTok gwe yali ayagala okugijjisaawo social media okubanga olabira ddala TikTok is bad influence to Uganda and its people at large. Yep, gundi yemu yennyini jojjirako gwomu a member of parliament eyalondebwa abantu nti if there is any issue whatsoever ogenda jitwala mu parliament gy'olina okuteeseza okubanga otumalamu amaanyi okubanga ensonga ezigasa eggwanga eba ezikonsaninga eggwanga gwe abantu gwe baawa eddoboozi olituuse bo gye batasobola ddituusa ogende mu parliament olambulula ensonga eziruma abantu ate naawe ojja waneeno ku TikTok okwoba oyogerera ensonga eziruma abantu. Let me tell you, wano ku TikTok toyinaawo plan kyovola banga bakulembeza abatuufu abali exemplary nga Honorable His Excellence oba ebitibwa alina bimeka Bobi Wine, our president. Tojja mulaba ku TikTok live ne wabaji baddeko muntu mulala yajjo jibeerako obanga yajimukoledde naye gwe okwata essimu yo n'oteekawo live gwe Honorable omulambo wa parliament. We don't need you here. We have enough people to come and fight on social media for us. Abana abato abatali mu parliamenti nga bentalo z'okuno bajja zimala okujjukiza abaana nti bayita mu mbeera weete enyigirizibwa nga bajja kimala nga tetwetaaga honorable wa mu parliament gwe baalonda okubanga otuuse eddoboozi mu bakulu ffe we tutasobola ddituusa ate naawe ojja okola omulimu gwe tulina okukola nga naawe weeyita mbu honorable for president. What? If they allocated you to do something and you've proved to be a total failure into that specific thing, let me teach you one thing. Omusajja ono mwamulonda kubanga atuusa byonna ebibaluma mwenga abantu mu parliament. Naye okuva Honorable Segirinya we yajja n'amusabira obuyambi ku TikTok chikulekawa gwamukiririzaamu agamba mbu he for president. Chikulekawa wabanga amanyi nti Honorable Segirinya bamu ignoring parliament namba ngali eligible okubanga bamuwa all the treatment he needs okubanga janjabibwa ne bamu neglecting he almost lost a life nga bamuwadde obutwa. They neglected him completely. They adamantly refused to give him help. Nti Honorable Nsereko wandibadde ogenda mu parliament and you raise an argument n'obagamba bannaaye omubaka wa parliament omulamba ffe abantu ba NRM lwaki mumulemesa okubanga tafuna buyambi. This is not what we stand for. That is the party you fight so much for. Wandibadde obalaga ebibi bye bali mu kukola ebiri mu baswaza nti bandibadde batandikira ku honorable kulaba nti tteekawo eri bye Uganda likola. But all you did was come on TikTok kulaga abantu that you have a good heart. No sabiriza on TikTok gwe tusasula off our tax. Still ojja mu bantu ate obasabiriza obalage nti gwe omulimu gwe twakuwa gwakulemu ogwogenda mu parliament oteeseze eggwanga oteeseze ba honorable banno nti you cannot kuteesa kati osaba bwa presidenti. Bane tubeeremu bane bano abawumba tutu ababawumba tutusa bebererem siyinza kulowooza na bannayo bambangudde ddala ki bane naawe okimanyi sagaana kumala ate ennyo maanyi gange. Olaba nti Katamba bamuyita bata Katumba yesimbawo for president n'atasasula abantu bonna
kumufollowinga na kumwagala nga bamuwagira yoyo katumba waffe gwe tewalina nkoko ejja kugoberera. Because you've been there, you've done nothing. What else are you going to prove to people? Omanyi mulinga buno obwana obuto, omanyi buno obwana obuto akaana akatomu abaali bazaddeko. N'okawa emmere naye nga kalina ebintu ebirala bekalaba, n'okawa ebifinga omanyi ebifi ebyo bikamala bulungi nnyo. Naye ne kagaana obbirya ne kasabiriza biri nga kaagala okwongere naye ng'okimanyi bulungi ne woona okwogera tekajja bimalawo. Ye Nsereko ssaawa zino alinga akaakaana akato. Mami banyogereko ku kifi ky'enkoko. Naye ng'omuwadde ebifi ebirala 8 bimulemeddewo tannaba na bbiri akaasaba birala olw'okuba abiraba ku sowaani. That is who you are. Stop being selfish. For God's sake, stop being selfish. For president. For president. For president. Okole chi. Ekikulemye okukola all this while. Oli bweru oli USA ogenzeewo oli ku ssente za muwi wa musolo. Toyina ky'otukoledde. Ate ssaawa zino oyogera. Bagambe kwata busente bwa tax ne mumbu w'abannyini bennyini abababubawo. Ne bakuba endulu batuwadde ssente fera batuwa ssente gwe tuyina okukola. Nga nawe weeyita mbu honorable for president. What? If they allocated you to do something and you've proved to be a total failure into that specific thing. Let me teach you one thing. Omusajja ono mwamulonda kubanga atuusa byonna ebibaluma mwenga abantu mu parliament. Naye okuva Honorable Segirinya we yajja n'amusabira obuyambi ku tikitooko. Chikulekawa gwamukiririzaamu agamba mbu he for president. Chikulekawa. Wabanga amanyi nti Honorable Segirinya bamu ignoring parliament namba ngali eligible okubanga bamuwa all the treatment he needs okubanga janjabibwa. Ne bamu neglecting, he almost lost a life. Nga bamuwadde obutwa. They neglected him completely. They adamantly refused to give him help. Nti, Honorable Nsereko, wandibadde ogenda mu parliament and you raise an argument. N'obagamba bannaye omubaka wa parliament omulamba ffe abantu ba NRM. Lwaki mumulemesa okubanga tafuna buyambi? This is not what we stand for. That is the party you fight so much for. Wandibadde obalaga ebibi bye bali mu kukola ebiri mu baswaza nti bandibadde batandikira ku honorable okulaba nti tteekawo eribi e Uganda likola. But all you did was come on TikTok kulaga abantu that you have a good heart. No sabiriza on TikTok gwe tusasula off our tax. Still ojja mu bantu atoba sabiriza obalage nti gwe omulimu gwe twakuwa gwakulemu ogwogenda mu parliament oteeseze eggwanga oteeseze ba honorable banno nti you cannot kuteesa kati osaba bwa president. All you did was come on TikTok kulaga abantu that you have a good heart. No sabiriza on TikTok gwe tusasula off our tax. Still ojja mu bantu atoba sabiriza obalage nti gwe omulimu gwe twakuwa gwakulemu ogwogenda mu parliament oteeseze eggwanga oteeseze ba honorable banno nti you cannot kuteesa kati osaba bwa president. Bane tubeeremu. Bane bano abawumba tutu ababawumba tutusa. Bebererem. Sinza kulowooza na bannayo bambangudde ddalooki. Bane naawe okimanyi sagaana kumala ate nnyo maanyi gange. Olaba nti Katamba bamuyita bata? Katumba. Katumba yesimbawo for president. N'atasasula bantu bonna. Kumufollowinga na kumwagala nga bamuwagira yoyo Katumba waffe gwe tewalina nkoko ejja kugoberera. Because you've been there, you've done nothing. What else are you going to prove to people? Omanyi mulinga buno obwana obuto, omanyi buno obwana obuto akaana akatomu abaali bazaddeko. N'okawa emmere naye nga kalina ebintu ebirala bekalaba, n'okawa ebifi ng'omanyi ebifi ebyo bikamala bulungi nnyo. Naye ne kagaana obbirya ne kasabiriza biri nga kaagala okwongere naye ng'okimanyi bulungi ne woona okwogera tekajja bimalawo. Ye Nsereko ssaawa zino alinga akaakaana akato. Mami banyogereko ku kifi ky'enkoko. Naye ng'omuwadde ebifi ebirala 8 bimulemeddewo tannaba na bbiri akaasaba birala olw'okuba abiraba ku sowaani. That is who you are.
Stop being selfish. For God's sake, stop being selfish. For president. For president. For president. Okole chi. Echikulemye okukola all this while. Oli bweru oli USA ogenzeewo oli ku ssente za muwi wa musolo toyina ky'otukoledde ate saawa zino oyogera bagambe kwata busente bwa tax ne mumbu wa bannyini bennyini ababa bubawo ne bakuba endulu batuwadde ssente fera batuwa ssente mwebereremu mmwe. Boyogera amazima abantu bakukyawa naye ate nga betwogera ge gabeera amazima. Edda ffe twabeereranga e Uganda nga tutunajja Dubai ng'okuwulira nti omuyimbi yagenze Dubai bannange owulira ng'ekintu ky'amaanyi. Abayimbi babeera ne mu bbato nga babyewaanira nze nagendako e Dubai nze nagendako e Dubai kamiyoni nabadde Dubai manya good life yabadde Dubai ng'owulira kintu ky'amaanyi naye laba ono gasiya. Buli kaseera muyimbi buli weekend muyimbi mulowooza tukolawa kati laba King Saha aliyonga 4 Shiba aliyonga 10 mulowooza abantu sente bazikola waze bagenda mu buli lunaku mbivulu yammwe mwagala mukunyiiga ekisinga okubeera ekibi muswaza bayimbi kozo omuleeta nayimbira abantu 10 golozeddeyo munyonyi ng'alowooza ki nti abantu ba Dubai tebamwagala. Rema yayimbira abantu 27. Yes, Kireva yayimbira abantu ameka bana no vairo tamanya asidiki boko baleka bayimbira abantu 8. Bino bye kugamba mazima ebivulu bibasala buli lunaku nyete mulemeddwa okutegeera ekintu kitono nnyo kutuula wansi ne mwetereza nga ba promoter nomanya nti buli mwezi tuleeta omuyimbi omu buli promoter natimba tumugambeko Wolan kera kumacha mutugambe nti mu January tulabani Fefe Busi ate mu Febu tulaba Sindi mu Machi tulaba Shiba mugundi abayimi bawe mwezi ku mwezi olaba n'abaana bozala buli nakwatuka ne bakulemerera temuyina family planning abayimi batandise okwesanga ku airport Nimrod yasanze Kireva je ku kisaawe nga Nimrod agenda kuyimba mu Abu Dhabi mu bbala yemu Kireva je mwagendo yimba enkeera ku byamu akafaananyi weebuuze omale weddemu yafuna abantu ameka. Sometimes muyina okwogera ku mazima amazima gasigala mazima mujalowoozesa abayimi mutw abakyawa ninga tubaagala ne munnanga akasente kangi Dubai ekivulu kya 10,000 ku 20,200 ebirala bya 15 ku 3,000 bwengattako transport gyembeera ebyokunywa mu bbaala omuntu omundi 5,000 lwenfulumye bwemba ne mukyala wange mbangenda kulya akakadde kamu nenjagala oteebereze mbwosieta mukyala wange anyiiga bwe mututte ennyonona ssente nnyingi ate tusalawo ne tusigale bakafenane tutajja nenga abayimbi tubaagala ne mubaleetera kumukumu mufaaki n'ensi kati bino ebivulu bibino bibiri bona abayimbi b'amaanyi kati omwatuwe ayimbire bwereere anti mwagala nnyo tuyimbye omu ayimbire bwereere atuweemu kati mugenda kunyiiga ninga bye mbagamba ge mazima anyiige abayimbi Balistos Timo leero mbetera obutakkiriziganya naawe naye abuloosa abantu bano bakisussa buli mwezi ne tubeera mu kivulu ne tuva mu kino ne tudda mu kino ne tuva mu kino abantu bano bajjako abayimbi baffe ekitiibwa kubanga buli kaseera bivulu kino kiri lwaki abantu abo tebeddako ate erudde eno nenzitako ku Muhamadi Nsereko ne neebaza era mwannyinaffe naye weebali nnyo kulaga ggwanga yes twagala abaana nga bano abavaayo ne bawogera ekituufu ekiriwo era abavaayo okusomesa abasajja bano abeebuza amagezi bano ba Muhamadi Nsereko bano baani
bonna nga tubamanyi abatera okwebuza amagezi. Baana mmwe mukola mulimu gw'amaanyi, mukola omulimu munene nnyo okusomesa abantu bano. Baluusi beefudde abatayagala kutegeera naye mmwe muvaayo munnange ne mubategeeza nti kye mukola kyamu. Bannayuganda tebakyetaaga, bannayuganda tebakyagala, mukyuseemu mu nkola yammwe. Kituwa amaanyi, kituwa obuvumu era kituadingako value ku Uganda yaffe n'ensi yaffe okutwaliza awamu. Bino Museveni by'atayagala tumanyi, bino Museveni by'atayagala bannayuganda bafune, bino Museveni bye bimuluma, bye bimubobbya omutwe, bye bimusuza nga teyeebase. Naye nga ffe tugenda mu maaso n'okusomesa eggwanga era n'okulaga abaana b'eggwanga ekituufu nawa we tulina okutambulira. Yes, President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine weewaawo atukubiriza okubeera abakkakkamu, ne bano abasajja ba Museveni toyinza bakolako bukkakkamu kubanga bo bamanya kimu kwonoona, kusaanyaawo, kutulugunya, kola bikolobero bya njawulo. Naye nga tubagamba tujja kutambula olunaku olutalo nga terunaggwa, tewali kigenda kuggwa. Museveni nga tannava wano tewali kye tugenda kufunamu. Naye tusabe omumpembe atuviire mu ggwanga, buli kimu kigenda kutambulira ddala nga bwe twakisuubira era nga bwe twakibala. Basuubiza bannayuganda bannange tugenda kuba bawanguzi, tugenda kutuuka mu mbeera nga naffe twewulira nti ddala ddala tuwangudde olumbe olubadde lwatujjira olutulumye ebbanga lyonna nti ate tulinako we tulutuusizza. Yes, ebirungi bingi tubiraba n'ebibi bingi tubiraba, naye okusirika kwaffe Museveni ayinza okukifuula ekyokuzannya, ayinza okukifuula ekyokuzannyisa. Naye nga tubagamba Uganda is for Ugandans, Uganda si ya Museveni, so tetumuwa budde nnyo okubeera nga twerimbikako ng'ate tulina machines, tulina embeera yonna mashini Mukama yagituwa ya mumwa. Tumulwanyise oba ayagala oba tayagala, akakase nti bannayuganda bakoowa. Tumulwanyise wano wabweru ne munda, owawe yakozesa emmundu tujjawo neffe tusigale nga tuli solid, tusigale nga tuli b'amaanyi. Eno Uganda Museveni tagigulangako ate era talisobola, so tusigale ku mazima abaganda baffe tujja kuba abawanguzi. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine His Excellency ng'akulembeddemu olutabaalo luno tewali kijja kugaana era tubasuubiza nti obuwanguzi bwaffe bututuuseeko.